Samani Gomwebasa. There's a single Samania Kulaba. Come on, Kulaba. Everybody, yes. Hallelujah, Jesus. Everybody, no. We may not have an overflow. Choir is up to lane. The tough navy overflow. I'm later one of table. Yeah, Chikori Mangunyo. Yeah. Fenat sobolo kubera munda. Hallelujah. Ekola mangu mangu nda banganza inzo chikola ku speed kubasa. Yes, we was. Hallelujah. Amen. Sanyu sokubala ba muri nyala ya mukama wa fe Yesu. Abagenyi mwena, abagenyi mudemo banirize ko nengalu mwa batali bagenyi. Thank you, Bagenyi Bafet Science of Balaba, Kwano Jafe. May God bless you. This is Harvest Teaching Ministries. Mwebale tuli wafutuli. Tuwe kwe sete tunonyezeka. Omuntu atunonya na atulaba. Obo tuwa galibi ya dala. So mbate mba kubile kwa mungalo. Kuro kutunonya. Kama inyo, nyo, nyo. Omukisa. Jekala no kweba zenyo. Ero utakowa. Waliwe bintu betaina ko wango kwebaza. Ja kwebaza nyo kwaya. Kwaya mwebale nyo. Mutukola bulungi. Olowooza nga nnyo ku muntu akuyirawo mbiri. Bone bakola practice. Goje. Bayimbe. Ababa ne bagamba wanike emikono toyagala. Oka mwana asumbuwa. Ne bambi bajja bakola practice. Beteke kambu. Mbugoje. Bakuyimbiremu betegeka bambi n'oluyimba ne balufulumya naye kwe nga tuyinza kutegekayo wadde olwasa olubafuwe wano baddemu amaanyi bagwa obulamu mubirowooza eka imini busobola obbajja mu bw'obuntu ng'ogenda ofuuka mpolampola ekisolo nga tomanyi gwe kwomanyiranga nti okyali muntu kwe kubanga okwatibwako kasita owulira ng'okyakwatibwako ku muntu ali obubi ng'omanya oli mulamu ngo kyasanyukira achievements omanya oli mulamu ebyo kwe mba mwekeberera ate kuwulira nti obw'obuntu bukuweddeko mu kwe kusanga nga bakuboba mubbi n'ogamba mumwokye nyina n'ekipiira mu mmotoka kasita okijjayo ng'omanya wafuuka obusolo Nebukadduneza atowooza yali amanyi yeekanga bwekanza ali ku ttale alya muddo kati mayindi y'omuntu esobola okukyuka just a little neetaninga bweti olaba bulabi ng'ogutima gw'olina guzibu nga nawe tewamanya we gwakuyingira agwa gwogamba gweyerawo sikiike motoka nekuba omuntu nga ekisimudde n'amalusi ne gamansuka nemuseka ng'omanya ensi yaggwamu obw'obuntu aleluya nkugambye ojja kukebereranga wa okwekebera olaba oba okyali muntu okulaba ng'okyakwatibwako mu biseera by'omuntu ng'ali mu mbeera embi ng'olumwa oba okulaba ng'olowooza ku achievement omuntu kyakoze behind that ekyo kyaba ataddewo omulimu oguliwo ng'okyasobola okusiima kyeggamba akasolira okyasobola okusiima n'okulumwa ebyo ebintu biwekeberengamuko bw'omala ng'okebera ebyo nga bikyakulimu oyogera nga wekka nkyali mulamu nkyali mulamu abatabirina tegasitwa omuntu nga takyasiima abaafa ate oku bakiyita kufa mpola nga tomanyi lumu baasi wali ku ewepakuli bano abantu abava eyo ewaffe eyo ewala bakola amaalo afulumya omutwe mu baasi agufulumiza leegere bweru lele endala yali eyitawo ekintu kino kibode paati neekuba omutwe naye omutwe olwago wali
yali mu process yogusikayo olwago wali ne kugamba njiwonye omutwe kye kigambo kyegwayogerayo kyasembayo era bakubuza ekigambo ky'omugenzi yali declaration nti ajiwonye banga yali alowooza akusiseeyo muluka nagamba ajiwonye naye ngaemusi kati osobola okulowooza nti wawona naye nga wafadda naye nga bino byonna ebisigadde kati nga ntambula awona tukyayiiya maziika katonda alina bw'ayawula mu bafuna abateekamu family planning kuziika ffenna tuleme kukalira lumu kati ng'abamu bamwafa naye ng'obudde bw'okuzika bunaatuuka lwe bajja okukubika kati wano osigala ooli pulezidenti wa china yafa emyaka mingi ng'ali ku masannyalaze yavangayo okuhubira ku bantu paka ebaagaana yagasaaki wadde mwagalwa naye tubike naye musajja afudde naye ngaali yafadda abantu bangi abafa mubaamu roboti so ojja kwekebererako ebyo byebyobuntu sina mu bayibuli byebyobuntu gwe kasita ogw'obuntu bukugwamu ng'omwana akaba tofaayo entera okulaba ku social media nga maama wobo maama wakaana akamugamba minsonyiwa kakukole bwentu waawe munnange waawe nze kasita kakaabira sekendi ssatu nga ndaba ono akyagenda mu maaso akwata vidiyo she's a dead mother aba yafa oba maama ng'omwana akuyita mami ogenda okufa just kuwunya kutuuka leeti kumanya leeta tonna wunya buwunya ayo oba wafa nkyababuuzaako nnabuluganda aleluya buuza kalikuba kulinaanye estresi y'okufa eveewo kubanga bambajja bikyami agayinza enjukidde omufu wange aleluya ya muwe ukasimile mugambe mu luzungu lutono it is well mu luzungu just luzungu abantu bangi tebamugambaako kazungu konna bamugamba ntamanyi luzungu naye gwe mugamba it is well ate simayiro yejjayo kyogamba prince atuyimbidde oluyimba gwe prince gwani mukulu ayimbye oluyimba omutaka bulijjo mpulira omutaka naye olina oluyimba lwoyimbye wano olwogaa nti libadde lwa ssanyu lya mukama luyimba lw'essanyu kankuyimbira oluyimba olw'essanyu ntaka agambye kakuyimbira oluyimba lw'essanyu kuyimbira oluyimba lw'essanyu mutaka aga munyiivu nega mukama kama wali ku buzibu mutaka aga obusungu bwalina so mutaka ojja funaye ku ssanyu oluyimba olwo lulungi baa ate eddoboozi lyo sibbi lisinga eryange emirundi mingi naye teekakessanyu kijja tukolera nnyo aleluya naye nga tweyanziza abayimbye special nakasango trainer we naye amuyigiriza essanyu kagalo kaffe kayimba bulungi ate mubuyingize mu kwaya omwana mubuyingize mu kwaya bunyuma nnyo sajaba ati mwoyo mufa wesigale nga mutambuza ekintu buli alina omwana omuto nga asobola okuyimba mu kwaya mubateeke mu kwaya ey'abakulu tekirina kye kitta kubanga simu bakwata ez'abakulu kati mubayingize ne mubino bayimbe so waliwo obwo obwana obuli shapu mu kuyimba mubuteeke mu kwaya baagala okuzina abo mutabani wange ayagala modo we gundi omuzinyani kikolo ye modo w'ekikolo yawulira ekikolo wa nasale ayagala byakuzina neyewaayo kati mubayambe talenti ziveeyo aleluya tweyanzizanyo tweyanzeege okuyita mu wiiki abakoze rikapu may god bless you so much abakola editing mu background simon baana bo bamugaso nnyo bambi babeerayo yemabika bali behind that work okola editing oyo ne bakola vidiyo okulaba mba byebatuusaako naye byonna mumanyi balowooleza mmwe therefore mukama abawa obwobuntu mukama abawa obwobuntu naye nga bakikoze bulungi rekapu mwebale abafumbo mukikuba bulungi
mulaze olunyiriri olugamba ababiri amazima gennyini olunyiriri olusinze nnyo ddulaba muli kapu eyo nga mubasinzeeko kko siga nti basingo kyemukola kikivaayo be baagitandika eba Victor Victor be bananyini pulogulaamu eyo naye abafumbo bwe bakikuba owulira nga kirina obulamu nga bo babiri nga basinga omu ŋŋamba mu bimu mu kulya bayinza obutakusinga naye mubino babasinga omu twagala okwebaza mwenna abayimiridde mu kisibo asenyonjo thank you for investing more time in the flock than ever before. May God bless you so much. Yeah, that is healing, and it is healing. So you are healed. Okoze ekintu kyamanyo. Akoze commitment. Yawa guru nyo. Misana chiro. Abadde janabawa. Tenga limbibuzo. Abadde mbibuzo. So may God bless you so much. Kubanga abalala abandi mu compliment nze abamu tebabaddeewo abalala bali bize kulu bugembe babadde mbibuuzo sebo tukuyoza aweza okuyingira omwaka ogwokuna ekiruma ekyo kyonna eno ogisomye nga naffe tugirimu enjawulo achievement ne kanso kedi naye yakyusizza omwaka oba oyingidde ogwokusatu God bless you. Church ebege na fulumya abantu abasomye tusigaze kimu kya titration ng'ebintu tumaze obikunganya obitrate nga tubitambuze so namwe tubayozaayoza abayizi mwenna abamazeeko ttaamu esooka katulabe ba students baffe ba vestas avest students ng'amba abasoma bonna ng'oli ku avest tuli mukubayozaayoza osabira ku avest church mikono sigenda babo zabiriza si mutyachi abakola obubimba amanyi kati sinza babuuza okay may God bless you mwebale nnyo by the way tulina abaana abasoma obulungi ennyo abasoma obulungi mulimu abaana kaleetera ripoota ewa pasita abo balala nga si gwe omuweerera n'omuweerera naye omwana ng'alina obuvunaanyizibwa naga lipota yange iyo ndesu ulabiko. Yo mwana abaya tegeri chame chiri musumba. So, bana abo, tuwe baliza katonda, bonna, basumi obulungi, ticha kawala kukako zevintu. Katono kabite. Kari 1980s, ate kari msumiru ya amanyi. Bana bafeba gezi. Sebila obwebi chotubizenga mwa amanyi, kubange temuli baloko. Wemba temuli barogo olaba kuzo bulungi okifulaya linga kiddemu omuliro twagaana okwebaza Katonda olwa meeting ya ba bodyguard gye twalina ne police kompi olunaku lulamba twali ku police ye Naguru twali ku mujukire Naguru yedumira police zonna in fact yegabanya police kye kitebe kya police ekikulu kale ebyo gye twali nga twagala kulaba top leaders era twebaza Katonda batuwa they honored us so much batuhonalinga nnyo omukulu nakuba simu naga nkyali wala naye assistant ayogere namu assistant naye nga taliwo natugamba omulala agire nga ayogera namwe naye naffe tujja kati twabanga twakogera n'omu asingako najja Stand up. Nimuyimirira. Naye mbiddamu. Tuba twakabimbala mulala najja. Stand up. Pastor, can you repeat everything? No damn. Muba mwakogera top man najja. Naye nga lwali luyitirivu. Twali bulungi batutegekera bulungi tenti yaffe. Ne tutuula bulungi nga ba vestas. N'abakombi baffe eri emabega olukuŋŋaanire lugenda mu maaso. Ne batuwa obudde nno ne twogera ne twejja omukulu eyali wano n'atwanjulayo bulungi n'agamba I know the church, I know the pastor, and I know what they teach. Ne batwagala era ne batukkiriza poliisi n'etukkiriza okukola ebintu
ebitakkirizibwa nnyo bantu ba bulijjo nga tuli baddembe leero nga tujja kukozesa mukulu bukenya ono registration zonna zibe nga ziggwa kubeera n'emmundu naye nga si zaakutta bantu zakuba sitaani naye bwaba yekwese muntu nga kyangu nnyo mukubiramu kyokka tugenda ku registry nga just batu advising as a church to registering a security group very private ng'esobola okukola ebyobukesi byonna esobola okubeera n'emmundu esobola okubeera naki kulu n'atukoneramu maala tukoneramu awo kati kyekijja okuddako naye bagenda kumala bawa training bagenda tuwa training so bwe tunaabako wetutuuse omukulu bajja kubawandiisa bawandiise bali ba bodyguard kati bali ba bodyguards bajja kuba mu groups nga ssatu ku nnya bajja kubaawo ababatuuni batuuni naye yinza okulema katereka eyo gikubisa waliwo kugalula bwoti naye kulemera ku mugongo noosikayo batuuni n'ogamba eraalidde ne bagaa teinawe eraalidde yongeramu ku maanyi so tujja funayo abaana aba interested abatatwagala bajja kivvoonula bubi ayino naye ŋŋamba abatwagala mujja genda mufune training what's wrong with that nze nafuna training mayombo yeyatutendeka omugenzi mayombo era nze manyi okuba K47 bulungi training twagikola netusomera nno ddala emyezi mukaaga ffe gye twakola yali ya myezi mukaaga ng'eriko n'ekyoto kyetwakumanga eyo mu ttale kati nze nga saayonooneka kale wadde pasita gwe nakola naye yagwa mayombo yali atusangulamu katonda naga teriiyo katonda kati ye pasita n'abitwalira ddala n'agwa obamirako seeta kabuwambo naye ennaku ezo yayimirira bambi yankubirako yaddamu neyeekwata ku ttaka kama ajja muyamba ajja kudda engulu naye ng'abalokole ffe ennaku olwo twakola mwalimu afande bamuyita afande mulokole nga naye avuma afande mulokole nga mukambwe emmundu bwekugwako nga mbadde ku paleedi neegenda ngaolwatukutwinga okutwala wate paleedi gyemuyimirirako okuva saawa bbiri mpaka saawa mukaaga oyimiridde kati abamutwalanga okulira ttu n'agamba genda nga bwegenze mbuweekubewo tofunye amagulu ogenda bwoti nga tosimbudde siteepu bwegwanga egudde eno ogenda bwoti tu nga bonna olwo bakulaba n'okyusaamu emigo givuga kati byalinga binyuma birimu tocha anyo tocha zinyuma ze zireeta enjawulo etochas zidifayininga essanyu bwe bakubuuza what is happiness what is joy toyinza kulinnyonnyola bulungi nobody can define joy nobody can define peace naye opposite yekinnyonnyola noga kiri kibayita essanyu kino kibayita kino n'olwekyo tuba tuwandiisa rain ku lupapula okwo njagala gwoba osookako rain na Isaac ya Isaac by the way yasoma kuba mujasi simple era njamuwa afande kamaliriza ati kati abo bwe batyo muyingire tubeerewo for security purposes or security purposes tubeeremu abamu obwana obuto bwe bubabba sanga obuvubuka tekalina kikali nekakkuba empi nekakuggyako essimu nga bumu obusobola noddayo notya n'okubuulira omukazi nti bwani bwa pulayimale nno bubadde bubiri akamu ne kansamba wano kati nga byonna biswaza n'okuswaza naye bwova olinamu weetereeza nogaa mukama nyamba obawugule bwebaba abawugula bwe bajja ng'omuyambako mu kuwugula halleluya so twebaza nnyo katonda ku lw'olukuŋŋaana olwo lwatukoze bulungi nnyo by the way lwatukoze bulungi abakulu baatuguliddewo everything and every office ne batwanjula bulungi omukulu eyali wano
nayanjula n'erigo ttiimu ya chaaki kyatutadde ku levo endala levo endala kyagituttaddeko twaweereddwa ekitiibwa right from entrance abakulu ba mukulu Kayonda abamu badde tebalina ndagamuntu ne babagaana okuyingira katika administrator alina okuzannyawo yeah peace thank you she's bold ati abantu tebamanyi administrator aba church tebamanyi babulira administrator babalowooza oba wa Uganda oba administrator general babiki kale kati administrator naatukawaawo okuva livinga kaawo okubajja ku mulyango kati alina boldness ate amanyi n'okwekyanga okwekalakasa kwegamba olina amulowooza nti wamaanyi nnyo yabalowooza nti wamaanyi nnyo nabayitawo okugeyuketi so byatukola bulungi byonna nelinnya lya Mukama waffe Yesu aleluya so ekibiina kyabwe tugenda kiri gyesitalinga n'okubafunira home where it is going to be best omusajja amanyi buli kintu kyonna ekiri mu kyakye era banaye bambega nammwe tubasalamu ekitiibwa tetubamanyi nnyo mwenna tumanyiko babiri naye Mukama aba omukisa buli mbega w'oli omulimu gwe ogukoze mutulipootinze bulungi aleluya sunday ddirwe tulina omugenyi waffe ku sunday jja tulina omugenyi ow'amaanyi agenda okujja wano abakyala batupangira omugenyi fegwe tubaye tulowooza nti tunatuuka mu mukyaza abakyala bo ne batusinga okukkiriza ne bagamba tumusobola bo bamusobola abakyala balina obuvumu tobulabangako so ku sande jja tugenda kukyaza omugenyi nga wamaanyi nnyo tekinyuma ku luno omugenyi tusooka mu kyaki mukeereeko mujje mu kyaki kijja tuyamba obutebe bubeereyo eno ku overflow eno waggulu tubenga tubeere ne oda bulungi kijja tukolako abaaza abantu ku mulyango temudireyi nga nnyo waliwo abatabeera bomu tweyisawo kuuma bwana maaso batona bateekawo bomu buli omu atya okuteekawo ekisi kati temuyisaawo nnyo kuuma nnyo kiti awo aleluya ogira mangu ago nookebera katono mukasawo infact abakazi abasinga bakebera busawo kyo ne bayingira may god bless you so much women ku sande tukyaza omugenyi oyo n'olwekyo mujje osobola okuyimirira nabo muyimirire nabo birimu love offering birimu biki birimu enteekateeka nyingi n'olwekyo ofuna omukisa help them akalanga akasembayo tutwala looni yaffe guno gwe mwezi gwe tulina okumaliriza looni ogitwalayo bantu abamu badde bafubye bangi naye obuzibu banka yo teyayimiriza buli mwezi we gutuuka yongere temaka ezaayo miliyoni etaano ekitundu naye tufube buli alina obweyamu ziba zijja tumala singa buli eyeyama katonda amuyamba n'atuukiriza ziba zijja tumala tuba tujja kunyumirwa nnyo ekifo kyaffe kiri so abagenyi baffe tubanjulira ekifo kyaffe wano tuli wafunda naye wali tuyinawo ettaka ddungi eryetadde so tugenda kubanga tulinyumirwa era we tumalayo ebbanja nga tuliteekako pevasi tuliteekako ebintu ebirungi tujja kunyumirwawo wajja tukolera aleluya buliza kulinaanye nti otulonga tukulumaaluma kikikyo so sasule ebbanja lyaffe tumaleyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu n'abasoma mu Bible school musasule ebintu ebityo ebitambula tetukyasobola kutambuza bintu nga tewali ssente njagala n'okwebaza abadde bansabirako babansabidde kaawo mponyeewonyeemu munkoledde abasabi mwebale nnyo Chantal kyemmanyi mbadde munsabira nnyo nga musulawo mwebale nnyo abasabi n'abalala abali eyo mu Middle East
naye abaana baloota waliwo omwana nalinyera ku lwali enkeera naŋŋamba munnange daddy okimanyi naloose tuli ku lumbeerwo koze anaye kwega mukama yalukeereza naye nyenda okuwulira sikyawulira bulungi nnyo maanyi ndi mukoowu ndi munafu naye neŋŋera ku mutwali nebanga alusaazi alusa sajja baatukaliga ebisiibo ebitaliiko n'agamba dry ennaku ssatu ddoboozi lye limala okukka n'osiibulukuka ne tusiiba ngenda okulaba sayiti ekendedde nga tokyalaba kati twafuna ebirwadde ebitwogereka okutegeera kwagenda okujja nga obintu bitukositinze obulamu so nga bitugoyezza nnyo twava mu ebyo ebyakusiiba okutakoma dry muva mu kinaana ne mukwata ana mu ttaano bwe muva mu ana mu ttaano eddoboozi ne lika mukama naagambye ku lwa Isirayiri buli mukristaayo ogenda ye ennaku 75 ze baakabira Yakobo bazaali 7 tukabira Isirayiri nga tulina okubeera ku intaneti tuwulire oba ekubye oba ewangudde kati ate twali tuliawo George Gundi yali hegi n'ateekayo praying for the armor praying for the armor yali atusuma naga omwawulidde ekirango oyo Katonda yennyini eyabadde ayogera praying for the armor waliwo biwuliddeko ekyo kusabira byakulwanyisa America egenda mu Iraq baali bagenda kukuba Saddam Hussein netusiiba netusaba era Saddam ne bamukuba obutawo tulugoberera Republican Guard kati okuva olwo nembeera addicted mbangoberera olutalo kalubeerwa Isirayiri manya neddakiika ne beziba sekendi 10 ng'ekubye ne baba bagikubye era manya buli wantu wonna nateekawo sigino ahokwata ku Isirayiri kuba ndi addicted ku yo okugimanya ebigikwatako haleluya so ne byatukosa ndowooza tugenza okutuuka mu biseera ebiringa ebyokutegeera nga tuli affected naye mukama atuwa ekisa kyonna kye tunaawangaalayo tukyebaliza Katonda tetulina nnyo twagala okuba abalamu naye era sirina nnyo kati buzibu nnyo sisaba nfe naye sijja ffa nga nwana era mujja kumundabakaba nandabako njaga sumba alinga aseka ekangambulako kajjambo kokka yantemye njja kukola ekisoboka mbeere omulamu okay naye bwe kitasoboka it is still okay dying is okay dying is okay bayibuli egamba lutemukabanga abatalina suubi baliwo omwana asesezza ali kuno ku simu kaakati yabadde talaba nga talaba tandaba mbuulira biki kati bwe yakubye essimu na bwe yaweza meseji nenjiddamu kati eyiye gye yazzeemu ngaakaaba kati sinagiddamu naye nga ye akaaba nnyonyonyo kati ate nga sikaaba sikaaba nkaabirako mu kusabaawo bwe ntyo naye kyeggamba just in case tekiina buzibu naye gwe okolako ekyobuntu okay abasawo bakebera dokita yatugambye ti yazudde omusaayi nga mungi nnyo nga nyina mungi gwe gundeetedde obulwadde nze sikaana n'abasawo nange banneewuunya Katonda anjiwamu omungi nga mbona bano bonna babukenya mwenna muyina gubalamala naapa mungi okay yonna tetubiwakanya Yesu yeebazibwe tetukitya naye nga neebaza mwenna babadde bansabirako badde munsabirako mbaddemu oluusi omwo nga nfolowinga ku debate nenvaayo ku debate nga mpulira omusajja aga Katonda afa Katonda yafa nenvaayo mulabeko navaayo ndabe aga Katonda afa
Chechansabia kwaye yimbe oluyimba lwa Amazing Grace. Mwe toyinza kutegeera kisa na mukisa gw'olina gw'okuba omulokole. Si lwa kuba nti mutegeera nnyo. Wa twezudde ffenna buli omu akebedde munne ng'era amagezi si ke ga waggulu ennyo agakutuusa ne ku leve erokoka naye okuba ng'ogwe mulokole nga bamebapalamenti bino ebintu tebabitegeera. Abasajja boogera oluzungu naye ebintu tebabitegeera naye nga ggwe ssebo oli mulokole ekyo kisa kyennyini. Hey, mwebale nnyo abakubi abamu engalo singa mbagaye nti pulezidenti yatuwadde biliyoni ya ssente teri atandikubye n'okubitegeera kisa. Aleluya. Okutegeera ekisa kitwala kisa. But we thank God nti twalokoka. Bana ya kafuyo kali ku masimu, kafuyo kali mu groups, kafuyo kali mu Uganda. Olwaleero kutambuza okukkiriza kwo n'okutambuza kilomita n'ewera ng'okyakkiriza nga bw'okkiriza oba musajja oba mukazi. Ono omusanga ayogera bino, ono omulaba anywa amafuta, ono asena ayiira kikopo kiramba, tu ensi bannange etabuse, abantu bakooye, abantu tebabikooye. Ono vambo sibaweza Yesu taliyo, nobuuza n'ayita, juzi yayita, abasamize mujemba w'ekyaki eno, etaka Kristo we basigala nga batudde, ekirumere jjudde, ereberawo ng'ejjudde, eno bloga, eno bano buli omu alimbibye. Yesu yoloza byabuuza byali byakulimba. Yagawa mwana w'omuntu waaliddira. Naye alisanga okukkiriza ku nsi. Buli omu aliba ali overtaken. Buli omu ng'ali mu bibye. Buli omu ng'atwaliddwa. Abalala kwega ensigo ziri zennyini ze twayogera. Endala ziri bbali wa kkubo. Endala ku ttaka kkalu. Nga naye kwe ziri ensigo tevaawo ky'ekizibu kyayo. Endala mu magwa egalabira ddala magwa egalaba tefanagana nago naye nga naye emerera omwo just a quarter of the seeds kwezenya ye yagwa ku ttaka eddungi aye neeza agwa ku ddungi endala nga yaavu zeebakira mu saaviisi ne zibala asatu endala lugezigezi teziruganya ne zibala nkaaga kati ezimaximizinga ziri 10% ze zibala ekikumi. Ziba 10% according to the tabernacle. 30, 60, 100, then 70, 20, 10. Yeah, abasoma tabernacle. Ziri ziba 10%. Ababale chikumi. Duachi, ababale chikumi bebe gulila wo dala. Nga yeye gula wo ka staff ne chigamba abachi kute na chikola na marida chitambule. Hallelujah. So biyabiri mu Uganda. Alayere chigambo chenjaga kukira chitono. Dala. Chigana kuba chitono. Dachika. Zigana kuba 45 minutes. Ntahiminga. Ania ntahiminga. 45 minutes. So mbuli wabla yotan. 40. Somewhere ntahiminga. Wanika umukono. 40 minutes. Njagala nchikomye ekigambo kitono nnyo kantandike bwe nti katono nnyo nga story is a very simple story buli we tusoma tubako bye tuyiga kati waliwo emisango nga gikozingibwa senses naye mitono ku senses z'omubiri ettaano mu kkooti mu misango gyonna emikadde gyonna ne bw'ogitankuula emikadde gyonna ne bw'ogitankuula sense ez'ettaano kuliko sense emu yokka yeeyinayo ku misango emingi gye bayita egya defamation. Sense ziri ttaano muzoogere mutuwulire obusimo mu Luganda seeing kulaba mu misango gyonna ojja kusangayo sense ezo kulaba nga ntono era abawangulanga babanga kini fact teri yali awangudde ku misango gw'okulaba kubanga eyaloopa waliwo eyaloopa mu kkooti tibamulingiza omusango ne gumumega
Kotinge ga tegulina teina tebaina ba chitaming. Ne ba chiogera ne ba chire tobla la ba loya ne ba gulope mirundi ne mirundi ne kugana. Kuma yepa kutwali ya criminal. Mwechebeta criminal kwa ino kakasa ingredients zechi ntucho Europa. Ne mubula mkati ni kwekati. Toso mula go angula. Ne buobo ufoti ya. Ne buweba government. Ya seeing. Kulaba. Then ne tugenda kufeeling. Chizibu nyo kulopo omuntu. Chibu ampita kolu susuru njika. Mfeelinga bubi. Bwampita ko okujja ko musango oguliyo okwata ko nokwata atokwata ngolo bakutumye erinya dala atena dala ngo kutte ku mwana wa bwala bayizo chiita checho eh agriculture assault anti dabyanga dota gamba agriculture baso bolo kuita so Oba moro something of that kind. Eh? Nga chitwali domo. Molesting a woman. Kumanga yomu kazi. Bali dedicate. Wamukwata kubero kute wabi. Wamukwata nga kukundi wademba kuongera yosi woka. Wamukwata kuvivi. Wademba gamba. Wanoru ya kute ya kute kuvivi. Kwe gamba wademba kukabina. Tukwata kuo. Ye mkazi, katibu molesting a woman. Nego msaja nebo gina no gamba, yanko te kabina. Baina no gamba uina kabina. Ega bintu webi, msaja fe tuine na kuyafi. Tuine na kuyafi. Te tuina nyo molesting a mani, tuwaligwa mkazi yanko teko. Yabe makuata kube valopa. Nawe njini te valopa. Mkwata kakaya na. Tonkwata ko. Tio kwa atakona inga tavahu. Okay. So, eyo touch. Feeling, eh? Ye sense endale yoku vili. Eyo kusatu sense chi? 17? Ani? Hearing. Ye sense. Eyo mkaka. Katiyo msango kumungwe balo. Ye sense yoku satu. Omusango kwe balo pa hearing. Elana kote kwa wangulua. Waliwa baro panti yaba uliriza. Nebaba gamba yaba uliriza kuja wonga alimu polotiyo. Nomulopa mulala erobo lopye mufu. Kumango kuuliriza. Kumukoti teina che gamba. We don't have control over what we hear. Waliwa chetu ito automatism. Nyeyo defense. Chijanze si. Naba ulidebu ulizi. Katibamu sekele la. Aidebe bali bako levintu vyabu. Nebamu uliriza. Nagenda mukoti. Nekumu singa tena alirida no ya muuliriza. Katia kuangula. Na ye. Wali uogwe baasala. Ngabagu saze. Luwa smearing. Sensi ya smearing. Umulamu zinagu sala. It was a funny case. Katikese zezo nzezinyo mira. Genjika mwe biange virala nyo. Ya unyirize nyama yomu kakatenga ya gano mugu zao. Smearing. Omukaka buli yaleta ange nyama ye omwavu na fulumi akatebe na na akati omukyala namuga chichi naga mpunyiriza kanyama era nkaunyiriza nsembanga alide nze nji smoking ane njiria mbanjiride chenjagala choka by the way gola baba sigala bagaya taba he banu samuka nze nusa nuse omwavu ngabwe yematiza Kati omugagga bwe yayagala bamuguzeeko akatundu, omwavu yagaana. Kati omugagga n'amugulako omusango. Yamunoonyaako ebizibu byamugulako nga tabiraba. N'amuloopa okuwunyirizanga ennyama ye. Omwavu omusango kooti n'egumusalira n'emugamba. Omulamuzi n'agamba wakwatibwa ennaku z'omwezi bweziti ng'owunyiriza. N'ebifaananyi weebiri wawunyiriza. Wakikola k'omwavu nakikola. Omulamuzi n'amugamba genda ovungise coins. Genda kusasula silver coins. Nazi musalira katugeze omuwendo sikyakujukira naye katugeze silver coins 10. Ozirete ojazisa mukagoye oba mukiveera. Ozirete mukoti.
Bechita becho bakusibe miaka kumi. Namu yafunaka kangende njiye. Na iya. Neva noonya silver coins. Bantu mwana nebagambo mkutajyo mugaga. Kupaba tutepatida kwa galaba gaga. Chechiba kumide mbuavu. Kali bacha waba gaga. Ngendo bibu. Zomu ntomu ga yefu lalola. Yesu yeba sibwe. Kati. Omugaga na agenda. Nari indo lunakulweba nari eta senti. Nga manyonu zijia mubula na echa wanechizi sonda. Kati silver coin niziweba zireta. Omulamu zinaga sento zirese kulunaku urusembayo. Omuavu na zireta nga akaba. Nga agamba mkama. Baba ya koze seza. Tumweba zambiona. Na isi inachakoli za nyindo. Era simaibu ngina kuimiriza msangu. Komulamu zigwereta coin nizi. Weyazireta mlamuzi nazi kwa hata na agamba ziwe la antijie. Okakasa ziwe la antijie. Nazi dizo omuavu. Na ito omugaga. Na agamba omuavu. Kwa hata sikusento zikuwasi omugaga. Mugaga nazi kwa hata na mbuza ziwe la antijie. Na mga azidizo omuavu. Nazi mudiza. Katiba agamba omugaga nyenya amu. Waliwe bazi mkwasiza. Mugaga uluwa mkwasa mlamuzi na mga zinyenya. Nyenya nyo. Nyenya, tiyo zivulide, tiyo zivulide. Na mga azidizo omuavu. Koti negamba omuavu, zayo sentezu. Kwa mga gomla mzisi sasudua. Kwa mga gomla sasudua. Tiyo zivulide. Ntiyo, simula mzisi kutegera. Na mga antia, ovulide sente nga zivuka. Noba ngo zifunye. Koye kati okuulira atemba nzifunye okuulira sense naagamba kyeki munono enyama yajiridde yajiri anti nedda nti wamulope yakiwulira negumusinga kuwunyiriza era kusasudde through a sense nawe wawulidde sente era osasuddwa sente omusango negugobwa Yesu yeba zibwe yali fair judgment. Njogira ndo kumisango ja sensezi. Kati senseri no musango yuka. Ejo kumu okumu. Unabulichisera. Ya. Lulimi. Testing. O lulimi lweru yine misango luka. Era na lweru unia Protestant Church. Okubange batize chenyi. Nga chechi yine bibi. Nga lote lunyeze. Olulimi lwewunya ebitundu ebirala biyina emisango ekyenyi tekiyina kibi naye kye babatiza okugibwako ebibi kati bassebo ne bannyabo njogera ku lulimi mu ddakiika ntono nnyo olulimi lutwalira ddala kyekitundu ekitwala mu geyeena abantu kyekikulembera byonna bino byonna byonna temulaba bino byonna fly ne musiba zipu ne mukola mutya ebyo byonna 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 lulimi. Rulimi mwemwe na muri bibala bya rulimi. Mama wo bamulimba limba nakatoma ikitao. Rulimi bamunyonyole gulurensi abana besomera bononese rulimi baba kubo rulimi era namwe mwogere yanku bya kalimi kale yanku ba kalimi ngo kokogerera dalanti kokatambula nokutambula ne bakakubo omuntu. Yeho che bayito rulimi. Rulimi chintu kirala nnyo mu sense ezettaano olulimi lwe lusingako emisango olwo lwolaba kakwene kasitole akala ne bwe nkoma ku busitole Bayibuli muzirina muzirina busitole bwe mutanaba kufuna bumalayo omuliro gwataayiza ne gukwata saidi ne saidi newe gwakwata enkofu yali emaamira amagi gaayo ekisaka ne bakyokya okukyetooloola. Na yao mlidowe gwari gwaka. Omusota na gonga guliomu. Omusota gwajia guduka. Nekusisinka ne nkofu. Sota nekubuze nkofu tukoze tutia. Nzeno yon na gwaka. Ne walula. Sisobola kuita mumulio gwenka ni dao. Mbangenda kufa. Omusota nekugamba chansi yo kaje nyina. Gwe. Gwavuka. Gwogenda kubuko gende na yenzo. Nyambi otia. Enkofu nega chitufu.
eranze sera likiride numidwa maji nesinza kufa muliro sigenda muliro ekofu nebuza omusota anti gomanyirwa kisinza kuyamba ko musota atirwa chi simanyi ko yenti akalimi nze simanyi kyolumisa bantu nayenda bakantu ko sowoddeyo nti olulimi enkofu neka anti olulimi bozingo kiriza nendu kutulayo bwe kutulayo olulimi ngolinya musota yoga sijja olulimi tonkutula olulimi lwange kenkofu kankuleke nebuka nebagwokya n'olulimi lwago lulimi waliwo obulwadde bwakwatira oba yali TB nga dokita bwajja abali mu kampu agamba kimu oli otya ndi bulungi jayo olulimi gwe tonna bakuba bulungi dawali jayo olulimi kati ennimi ziraga obulwadde obuluma omubiri olulimi lusobola obwolesa badokita basobola okukebera olulimi ne bamanya nti oli mulwadde ekyo kye bayita olulimi naye olovu bamubuuza okutemako omukira n'olulimi batemeko ki naye olovu n'agamba olulimi yenze oba obuuzizza kunzita therefore tema emikira tema oba otema amagulu tema ntema nze ne bwontemako amagulu nga ndi wamu bwe nti tye nze olulimi nsobola okubeerawo nsobola okulwerwanako kasita olulimi lusigala ekyo kye bayita olulimi olulimi omugagga yali mugeyeena kamba weyo olunyiriri omugagga yali mugeyeena mu luka esula ya 16 layini ya 24 omugagga yali mugeyeena ng'ali mu magombe basebo ne banyabo amagombe gookya ebigere gookya amaviivi gookya olubuto yonna yonna ng'awulira omuliro naye wuliriza yagamba atya bamuwadde omuzindaalo kitange Ibulayimu nsaasira otume Laazaalo anyike ensonda y'olunwe lwe mu mazzi lwaki ampoze ewoza olulimi lwange kubanga nnumwa mu muliro guno alumwa mu muliro naye ekitundu ekiwulira nga kijja ekiwulira ekyokebwa ennyo mu muliro lulimi teyagamba nti anjiwe ku bigere teyagamba nti anjiwe oba ku bitundu mwe bye muyita ebyekyama ebyafuka ebya public kati tisi bye yagamba yagamba anjiwe ku lulimi lwaki nfa nfa olulimi lwe lwawulira omuliro katonda omuliro guno alabika akutambuliza mu degrees obutundu obwasinga okwonoona bwe businga okuwulira omuliro bwe businga okuwulira omuliro olulimi omugagga yagamba nfa ampozewozeeko lulimi kasita olulimi luwola ebirala bineerabirira bineerabirira maybe katonda engeri gyali fair judge katonda talinga musomesa musomesa bw'okola mistake mu reasoninga ng'akuba akabina akabina ne kagamba obwedda sirabayo obwedda nze ntuulidde ntudde sinalaba ku lubaawo nze gwe basabula naye ye katonda ayokya lulimi omugagga yakaaba lulimi kyogamba lwe lwali lugenze lwokka mugeyeena naye lwo lwafuna extra lwayokebwa nnyo so bwe tuba bakutwala mbala ya mukama waffe yesu tusobola otandikira awantu awatono twetandikire ku wantu awazibwe ennyo tulwanyisa awo buli omu yeekolemu omulimu obulokole teri muntu agenda kukulokola kino kidiba tebiri mu kiina nsuulayo ekyebbeyi kye tuyinza okukuwa kubuulira njiri ebisigadde ne tukutambulira wamu kati gwe musumba oli mulongoofu mu nsonga eyo njogeranga pawulo pawulo agamba serowooza nga mmaze okutuuka naye nange nkunukkiriza nsobole okuba nga ntuuka awo nange nkunukkiriza ebyaddala so tuyina obulwadde all together bwabuyita lulimi olulimi olulimi lukubye olulimi lukuba amawanga olulimi ne mupiira waliwo etwalukozesanga molino Chelsea nga molino akozesa ebigambo n'akuba akuba omupiira awo mu Bungereza yabatabulanga bwabalimba dogba
Dogba is not going to pray. And all of them are sick. Terrence is weak. Ah, babuza, babuza. Bona ne banafua. Na bajira. Bwa yogera bino. Ne batabula, atabula kampu yeri. Aba manyi naga kundi yote. Inanyo mpira gwesamba. Era nagambi abazanyi bange. Yokaje bayino kuba. Jetu inaye nafu. Kati baline abajja ku settingi n'abatawanya nga atawanya psychologically. Omupiira ne gukobwanga mu Bungereza. Yesu yebazibwe lulimi. Amaka agasaanyeewo ne gaggwerawo ddala lulimi. Osanga omuntu anyize nga tebalina kye bamukoze. Naye waliwo bye bamwogeddeko. Lulimi lwe lwalyogedde. Nasooka ntema ekigambo. Olulimi nga kuno lwakoze ng'ejjambiya. Nga yolabye nga jambia. Lulimi. Oh, lulimi. Teruina no backbone. It is an invertebrate. Teruina magumba. Na yaba na balu twistinga. Neru, bosanga bakaba. Lulimi. Nga kantu katono bwekati. Nga kakubye. Kakoleze zo muliro. Kakubye buli kintu kyonna. Oh, lulimi. Lutuje kaba gaga. Bomu wendo munji. Nga tukwogera kuita mukwogera. Okuita mukwogera abufumbo butulemeredde okuita mukwogera tusudde emikwano egituyamba okuyita mu lulimi twejjeko societies ezandi tugasizza Obote Dr. Apollo Milton Obote yagenda mu lukiiko olwa Commonwealth mu Singapore mujukire Bungereza yefuga Uganda si ye yali naye yefuga Uganda up to now yefuga Uganda era gwe yagala agweteekako nga ambasada. Ebisigadde mukole ekyo nze kikubuulidde. Bungereza yefuga Uganda. Kakati Obote yefula abyerabidde. Ayimuka n'ayogera nnyo. Ayogera nnyo awo nga gundi bwe yakola ngono wa Zimbabwe yali wa Zambia yafa. Museyo yali eyakaddiwe nnyo. Mugabe. Hey, Mugabe nga olumu okwogera mu UN. Agamba, we are all equal, we are all human beings. Who told you that you must govern us? Who gave you that authority? It was not written anywhere, not even in any religious book. Who gave you the authority? You chairman. Abuza chairman wa UN. Mugabe yali yasalalerwe. Taina chairman chatia. Tabiri kwa kati na Obote wa fembo na yavayo. Obote ya yogera nyo. Omusajja wa Bungereza. Na afurume bweru. Ngo bota nyonyole bigambo. Na gamba amini mujie kongena kuwa dola. Emilioni kumi za dola. Uamba government. Kati prime minister ibamu kwa somzinda rongo. Obote mazoko kwa na gamba. Some of you may not go back to your original countries. Abamu temujja kuddayo. Mumawanga ge mukulembera. Muli wano mwogera. Nga Bote tamanyi. Bote agenda fulume ebwe. Nga Bote bamuwambye. Bwaki yali tamanyi nnono we zitambula. Ennono z'ebyobufuzi. Muyina bye muteekwa okusooka okukkiriziganyako. Ngono kulembere gwanga if you are to become a president of any nation. Era waliwo gwe manya asaba obusabi mbwali mukanisa asaba mukama mfule president. Nomula namusanga kwero disi. Nanga nti omanyi ne government enera likirira. Yo gari zeno pate ne rinya sirimanyi. Nali mbulira kati mukuyaya ntakumanyi rinya. Government evege kumanyi. Kwaze ya nae, teri bulikosi mbamu haba agwe dalu. So, basema ni banyabo. Obote ni bamu haba. Obote na agenda. Yamala kutegera principles. Nenono. Bungereza yeza. Ila yeyamba. Wadiba na bayu NLF baluhoza. Nibibago ya sondao. Nibakula saba saba. Nibakula chi. Bungereza yali. Yeya chirikera. Nika isoke. Aveka fusa ruganti. Kwana hewe ya vera kwa, naka chusi, conqueror of British Empire, simanyi chusi bichi. Bungereza ni gamba aveko, Obote na gamba yurusabu miti. Ni vaza kwa Obote, chemvamu uli Obote tu. Na,
Kati awo ebyabaawo Ssemogerere alidde liddawo akalulu n'akawangula nnyo. Bwe yakawangula ne balagira obote. Bungereza yegamba bubbe. Bubbe Ssemogerere mu Katuliki bubbe. Obwa Ssemogerere ne babubba. Bwe babubba for justice's sake, we Museveni agenda mu nsiko. Lwaki babbye Ssemogerere? Lwaki babbye munne? Bwe yagenda mu nsiko akomawo ng'awangudde nga omubbi amulina amukutte. Ssemogerere n'asigala wali e Lubaga ng'alinda buwanguzi. Bagenze goba nkoko ye. Ekisolo gye kyatutte. Alyeyize awulira yuyo yiyo bagoba gunju. Enkoko ne bagikomyawo. N'alinda bamuwe enkoko ng'ani amukwasa enkoko. Ati kwali buli yeesimbawo ng'onoovanga ng'oli musiraamu oli mu Katuliki bino si byakusosola mu bantu sinakusika bukyayi kubuulira facts eziriyo Bungereza yeefuga Uganda America bagiraajanira juusi bakunjizaagwo mukwetaagwo abantu manya mugenze badde nga neeroopi kenza wo mukoze ebintu awo mukoze firimu America bavaayo gundi ayogereko nabo omukulu wa America n'agamba sife tukulira ettwala eryo tulumwa wamu ne Uganda naye omukulu w'ettwale yaino tulagira sorry ne mutandika waliwo emmeeri yeze waliwo emmeeri yeze wali webiti embeera bwezityo. So ndi ku lulimi lwe mbaddeko basebo ne bannyabo. Olulimi lusobola okugisa mu kifo kyonna. Olulimi lusobola okuteeka awantu wonna. Olulimi lusobola okukola buli kintu kyonna. Tulina obulwadde babuyita lulimi. Si wano wokka. Wadde wano wekisinga naye si wano wokka. Waliwo kirwadde bakiyita lulimi. Olulimi lwawukanyiza abantu. Olulimi lukoze obubinja mu kyaki. Olulimi lusibiza abantu makomera. Olulimi lujja obwesigwa mu bantu. Lwa lulimi just olwo lw'olaba olutono olwo. Lutono bwe lutyo. Lulimi. Bayibuli eyogera ku lulimi mu Yeremiya. Yeremiya mwenda olw'omunaana. Katulabe olunyiriri olwo. Yeremiya mwenda olw'omunaana. Ani apa labi? Lusome. Olulimi lwabwe kasaale akatta. Lwogera eby'obulimba wabaawo ayogera ne munne eby'emirembe n'akamwa ke naye amuteega mu mutima gwe. Kati olulimi luzannya paati bbiri. Waliwo olulimi nga kasaale proper lukuba olwo lwe luleeta confrontation. Ne wabaawo olulala nga lwero lulimi nga lwogera lukubuzaabuza naye nga lwagala kutaayiza lwogera lutaayiza. Olwo lulimi Bayibuli erwogerako ng'akasaale era obwo obusaale Bayibuli bweyogera mwambala ebyokulwanyisa. Waliwo obusaale okuzikiza obusaale bw'omubi. Omubi lwakozesanga akasaale ne bakuba ebigambo mulimu abamu ku mwe ng'omanyi tomanyi kyakkola kubanga waliwo yayogera ntomanyi. Waliwo yagamba ntomanyi kuyimba ennyimba zo n'oziggalawo. Waliwo yagamba oli mubi n'otandika okutunula obubi n'ogamba olaba luli nali neekozeeko ne bagamba nti ndi agire. Okuva olwo watandika okutunula ng'ekimotoka ky'entalo naye njagala kugamba nti weddeku. Damu ku bulamu bwo otambuza obulamu. Lulimi lwe lwayogedde ate lulimi lwe luli lwe lwogera luno teluli defending ati kankuyambe luli olwakugambye kino lulimi kankutaase luno olusirika busirisi. Oba nalwo ne lujjayo obusaale bwalwo bwe luba teluyina ne lusirika. Ekyo kye bayita olulimi. Osanga atunula obubi nga waliwo amugambye genda okikole ku baana abato omugambe nti oli kabi maama agenda kubijja. Ate mugambe you are beautiful. You are exceedingly beautiful. Ojja kulaba ng'alungi.
lulimi lulimi rusala wo chinene Bible cheve gamba obulamu nokufa biriwa wansi wa lulimi lwe rusala wo ekuba lyokutte olunyiri olo lumpe mubulisi ngero 18 abiri mwe ngero 18 abiri mwe enyiriri ezo nno mweja zinonya amanyo kuandika mwakulekera Katonda nange buli aliko kamwandika mchitabo mwabagezi mbikwata mutwe agambye atya okufa n'obulamu biba mu buyinza bw'olulimi n'abo abalwagala bali ebibala byalo okufa n'obulamu biri mu buyinza bw'olulimi mujjukira obulamu twayatula bwatula obulokozi buno bwe tulimu n'oyatula na lulimi omuntu ayatula na kamwake nakkiriza n'omutima obulokozi buno twabutandika na lulimi eyatandika ekintu yakiggala omuntu eyatandika kampuni yasobola okiggala omuntu eyaggulawo omukutu yaguggala omukutu gw'oba tewaguggulawo kizibu nnyo okuggala toyinza simanyi oba tekinologi waali gw'oguddewo gw'olinako obuyinza obuguggala kati gulupu fo temusobola kiggala kaabaani lwaki bukenya yagiggulawo oyo gula kati okujanga mujibuseko ne mukola bukozi ndala kubanga ono yagiggula gurupu 3 senyonjo Samuel yagiggula tosobola kugiggalawo obulokozi kapito waabwo lulimi naki na mutima era ebyo byokka bye bikufulumya obulokozi era obulokozi bye bisobola oduggala omuntu asobola leero okugamba nvudde mu bulokole tolina kyamukola gwe siggu wali kapito we ng'alokoka kapito we yali lulimi na mutima omutima bwe gukakanyala n'olulimi ne lukyama oba olulimi ne lutandika okukola efujjo oba omaze okukwata ekkubo eddala Bayibuli egambye obulamu naki n'okufa mbitadde wansi wa lulimi olulimi luyinza okusalirawo okufa oba obulamu mu eriyazi zaffe ettaano mujjukiremu ettambulizo okutegeera osobola okufa ikonomikale naye nga lulimi lwe lusazeewo oba okuba omulamu ikonomikale mu byensimbi lwaki nga tomanyi bwe boogera n'abantu tomanyi obuuza seeguya nze nvaako bubi nze manyi nze muntu nzese oliawo omasuka pasuka otulikatulika ekyo kyokka kyokka oba osazeewo ng'okutte ekkubo fu ekkubo oba okutte fu bino mbibuulira buli ayina olulimi saagala muntu akanneesibako nti mbuulira ku ye tuli basajja abalina qualifications tulina ebiwandiiko bingi siyinza biiwa wano you don't qualify nze okubuulirako enjiri who told you n'ewammwe simanyiiyo n'amanyi abamu sinagakwata ayo kyangu nnyo okuva waga wabadde obuulira ku nze of course mbuulire nga sitebikwata kati banna ze mbuulire nkuba ebbanga waba tewali bwaba tewali muntu alina birevu lwaki oba obuulira ku birevu yes kati basebo ne bannyabo bwe ŋŋamba nti njogera ku beebaka mu kyaki babaawo abeebaka kakyayeebaka ng'okola otya ng'ozuukuka so siga nti weesitadde ofunye omukisa funya omukisa enjiri ebadde dayirekiti ku ggwe aleluya kati wuliriza ebigambo bino nga mmaliriza wuliriza bino okufa wafa mu byensimbi ebyo ebintu tulinako paati bbiri obulamu n'okufa byonna mu eriyazi zaffe ttaano mujjukire ebintu byaffe tubyekebera nabagamba ffe tukebera growth zaffe tuzikebera one spirituale mu by'omwoyo twekebera wa walala physicale mu mubiri physicale twekebera wa walala tamole sociale twekebera sociale twekebera wa walala intellectual era growth zaffe mwe tuzitambuliza twekebera wa walala 5 ani
financially, economically, nebu kale kale obulala bonna muri baddembo pwongeram na efe areas za face tugenda zituga eating obuloko zitwala banga busasam fine tubu parking kati tusomesa tuina mwe twekeberera betu parking kati mubino tuina ko life and death, life versus death mubino kati olulimi lwerusalawo kubino byonna. Lulimi lwerubi salawo, obo vera mulamu mumoyo, obo vera mufu, lulimi. Lulimi, lulimi lusalawo chinene, biwe ya tulako bikola chinene. Nse nalaba, nse labi ntubingo verira, buluna ku nse nalaba, elane mama, fumbo buwa mulema, manji bujakune, makumane mange, buwa mulema nejaja ye njini, ya fumba ye mieze viri. Erolu wa lulimi lweba, lerutonzi, elabu genda kulema. Kubango yogera bifubi erere sisobola kuyita sisobola kufuna first grade era bijja kulema fa basigadde tuze tubera resistant ku busalo bufana bwe butyo singa siri mubulizi kubanga message je nasoko kuvulira obo luganda katongole yampita nanzize bali nanga todda mukuvulira tosobola obulira bya mubiri tosobola kuvulira muntu wa munda muno tosobola mtu womu ndo bulamu buli to inabula mumbo osobola gaba nemuga. Thank you for your concern. Ninga nembiro woza mba nenya mitene ngamba kachimba chali yao ni waba wande etede mitwale na nangambo mpaddo omukisa kande ngamba kampuli denga mube mpo omukisa ekibina nenchaula nempumula era nange njogeranga presidenti omu owensemu owechale ekimu. Yagamba nze siri ku bantu nze ndi kubange atamatira nze sikuliko sina buddebwo nze nze kolera bamatira era bamatira benkolera go byola babyenkola bya bamatira batamatira namwe muyina ataba funanyizibwa ko sibafunanyizibwa ko era si sobola na ba commentinga ko mwe simwe bange. Okay, Yesu yebazibwe kati ne manya nti nyinamu ningamba kati wenne nyamira olwoli ngati wali wono ono nja kuba mukoze bubi nensala wongo berere ono amatira byenkola chovola bane mikutu ja fefete twafuba okutuma gambanye twagamba bagambi friend is of kati kwa zenga toli friend o buli woku riskio. Oh, mulamu buli wano spiritual nze nsalawo mu lulimi olulimi nensigalanga neyogerako amwe pastor amwe leader I'll go on I'll lead I'll build a church nze bino sibya kusaga bya Pentecost nemberawo omwaka nemberawo emyaka mitono ogenda kulaba ekanisa nze kati mbera oko nonya plani eyamagezi era church yo kakati je negomba jibuli jenk wenkebera mutima jenegomba jenja galanjira beko jensaba mukaba wachilianda geko ye ya ostini plani wetu era ne mutuka ko mukansaba kumpa plani ya chachio ya jubiru ostin kati wali wobulimi obwalu arabu kamtoto tayuni za gisto pal. Obulamu n'okufa biri mu wakati wa lulimiruho oli waddembe okwatula toyiza gisobola era gwe tojja biryako abaana baagenda okketta ensi ne bakomawo babiri bokka be baayogera olulimi olutegerekeka bonna baayimuka ne bagamba tufudde ne sayizi yakendedde tye tulinga ejjanzi kubali can you imagine lulimi bwe baayogera bwe batya abaana ekkumi ne boogera ekigambo bwe kityo abantu bonna ne bataama lulimi Musa yatuleetera ky'okufa ababiri ne bayimuka ne bakozesa lulimi ne bagaa Katonda atugabudde ensi ya kitiibwa esejjudde ebibala lulimi oge tofootookera mu nsi tofootookera mu nsi mwamala emyezi mwenda mwenna ne mufuluma n'ennimi zammwe kati banno bakozesa olulimi lwabwe bulungi oba bubi ne lukwafekitinga gwe yimuka olukozesa obulungi ogende mu maaso ogambe nja kuwangula nja kuba w'amaanyi mwabawola kera ku makya teekawo endabirwamu yomaze okwekolako gambe amu exceedingly beautiful
So beautiful, have a sita, a partake of the divine nature. Take awo, yambala kumbo yingire kanisa, yingire church. Ngawe matira bwobulamu bwe butyo naye mugenda okufotoka mugenda okusiuka kala abantu bonna bagambye abantu bonna bagweddewo wamba webale nnyo mweyogereka ebigambo bwe bityo ngawe matira oyogera nzedde ebyo ebintu nabityanga naye wali twaliga wali ku polisi nga twagala kulaba mukulu omukulu yennyini oba amayinja najja mwina sokamufube Yes, be careful while you have a cool bit while you get the corner. Them come out while you get the corner. So just. Everything can come, Carnival. Ganebo Gamba, while you were a young Peter, Edda, Nagamba, come in my chambers. Nembuza Munanga chambers is Sikomera. When Nabuza and Ekatala Munanga, if not River Sumessa, call ye Komera. Bagambia chamber. Ani akwise lawyer ngate tuina na njawulo bana ino sobolo kusoma obusomi ngate tumanyi njawulo wakati wa lawyer judge ngate tubamanyi ngera namwe mutamanyi njawulo ya judge magistrate nani ne justice namwe tembimanyi vyo wali wali manyi njawulo wakati wa justice ne judge toleba na ngate mwasoma abasomesa bayinza okusomesa obusomesa nomalako kirasi eziri awo nogende ewalala Yesu yeebazibwe bwe nakankana kati ne bantwala nowa wano kugundi webakubira documents webakolera documents nga tosomye kunasa kati netuukawo anga omukulu ayambadde suuti nembuuza gundi sekuritale Ntiono ye gundi nekebira kapapula. Naga loya. Ye loya. Katika manyi loya. Oba mkoti. Ya gusala. Katine mugaba mlugano wechitibo mlamuzi. Nzo msaja. Pasa wasa we vitu na wabi wandika. Kwe. Nse banaye mbabulira. Bwendabo mtu wa Luganda angataina magezi. Numiru wa wamuna we mbimanyi. Nkubulire nnumirwa wamu naawe manyi kyoyitamu manyi wotambula n'obuvumu nga naye tolina kyotegeera mbimanyi obadde ogambya ndabye ku ssenyo gyowalise mukono ziweze okay allright bade ngamba obuuza so basebo ne banyabo nkubuulira obulamu buli wakati wa lulimi n'okufa osobola okwetta spiritually okuyita mu byoyogera nafadda chache ntami buli woyogera bwotyo sitali nga sekanga tekake ttundu bali nze nkubuulira nvudde waawo ng'ogenda genda wala we baabasalamu ennimi gwe genda mukaalo nga bo teboogera bali awo olabe Lulimi Bible yagambye kufa osobola okufa physically olina gayi wa agire nawe notambula ngo uli agire uli agire Bible yetu gamba munafagamenti ndi wachi amani ndi wa amani so don't die tokiriza ali musiru ete wasoma kusoma kutia musomba wanji naloto bulubawe bayinzo dwetaga Jubawe. Yoweri satu kumi. Omunafu agameti ndi wamanyi. Omunafu yogera tindi wamanyi. Duwandike buwandisi. Duwandike. Lukuru nyo. We yogere kwa bintu ebirungi. Ne matayo ne ngero 15. Waluwa kuna na lukuru nyo gokuru wandika. Ngero 15 olwokuna lukuru nnyo okuluwandiika buli woyogera gwomanyi ku bibiri emiti gyali ebiri mu lusuku ogw'okumanya obulungi n'obubi niwabaawo n'omuti ogw'obulamu kati wali agambye olulimi oluwonya muti gwa bulamu naye bwe luba n'obukyamu omwoyo gukola gutya kati abamu mwemwemenya abantu bonna bagambye Atengo liana kutekako. Agamba abantu.
nawe ze nnimi neba kuziika mu nnimi neba kuziika mu nnimi abantu bagambye toyina byobuulira abantu bagambye to abantu bagambye gwe togasa abantu bagambye noobeera w'abantu olinda abantu mbule bali eddamu ate boogera obulala ngate kye baakozesezza naawe okirina. You just rise above self-pity. Never wa magezi. Never wa magezi. Solution is ezobula muno munsi. Nababuliranga satu. Neba gambe soka. Mutambuza machi. Mutambuza wirubalo nga muziko ze mutia. Muzifuni ke. Bali mekusula koka sasiro. Buli wajifuni kate bayi wa mu. Neko wikudechi wirubalo. Aina magezi ayogera na atalina. Ogendo tadewo. Neba kuiwa mwebi chaf. Vuni kawirubalo yo. Ayiwe. Ayiwe na yenga gweto biriko. Akunyo nyole. Solution number one. Solution number two na bagamba. Siba chimaindi yo tuachitatia. Fortify. Fortification of the mind. Bia bitu yamba. Fortification. Fortification. One. Fortify. Fortification. Fortification be able to yamba. Echo kubiri, turn your wheelbarrows upside down. Wheelbarrows. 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 Simanyo by spelling G. Upside down. Upside down. Wunzi ka wheelbarrow. Toga yula chi wheelbarrow cho. Wheelbarrow. Jasa mitza nyoba nangi. Mchibuga. Echoku satu, emput your boat. Abamba aba yuamu. Musene mwe vizi. Gweto somanga konge liyato litambla. Yesu nga mwari. Yesu yalimu na ye vizi bia ingira. Yesu akulimu taziza vizi. Kuyingira. Asomolo kuimirizo muyagane. Te ya taparticipating amu kusenamu. Bani abali basenamu. Petero weba senamu. Tufa gwetofa yo. Yesu na manye chikuru siku senamu. Kubanga bulutuna senamu. Aba yuamu ba yuamu. Chikuru ye Yesu. Na imiriza muyaga. Gwe Yesu cha inzo kuyambango mzuku siza. Asobola kubanga babadeba kuyua mungo senamu. Ngaba kuyua mungo senamu buo mzuku sa. Aimirizo lia yuamu. Na alota. Ngaba musazemwe bitundu bibiri. Ngechimu ya achizika ye njini nga yerevu randi. Katuna na mugamba, vaku na musisi. Na atambula na agenda. Na atakudira. Yesu ngo mzuku siza. Zize songa. Empty. Wakusena mba kuitabatia. Mumpo rusungu. Tuwaga atani kasafisi yo rusungu na hede tunaruwe zabamu. Bachi itabatia chuko. Wakusena mba. Empty your boat. Tujajita andika abana aruwe zabana ayogera. Empty your boat. Your boat. Mukaliza amato. Kati abamu baba iwa mwe bintu binji. Ataba mwe bizi binji. Wasenda nokowa. Kati eliato ligenda kubira. Kubanga tuwaba gamba. Amazi. Nebegaba manjiga. Tia. Nenga tega ingi demu liato. Tega biza liato. Echo chikwate mutwe. Ngoli wakati mubigambo. Na yenga tuina. Tobira. Echi kubiza no sinking. Bayi wami. Nze wano. Sicha ayogera chikamba. Ngobira. Ngomanya biya yisemu. You are not floating. Don't accept to sink. Think instead. Tokiriza kubira. Lugoza. Lugoza. Botavayo. Jomu ganda wangaya zene tukaba mwao. Bwajja itu sinka na tukaba mwakatini. Muganda wange Steven. Kwa tuwabu nabona nyo. Ebisuka kubye mmanyi. Ebira langa nebubo vyogela. Antupaka mbo wiza nukuboli imba. Na ye yaze. Kachikumachana kaba ngambia ulimuluwa tena ye. Chetuba tukola. Nzizeo ni dagala wanulie nyeze. Yafude chivuga. Na ye rinywe. Akacho tuwa detu jirao ni mga amba tiena ye. Ke. Esikia ulitha nyo nyo nyo. Tinyina. Obuzibu kati. Nakuwe umulire vyo. Esikia ina nyo chinyosa. Tie.
Bade ntege kila ujasti vana hapo mwoyo. Mba ganti yao. Bana banga na hapo mwoyo mba yuwa uo. Teka babene chintuwe chiva gata. Ye. Ahati Steven ni naja. Pula mpula na asembeza akatebe. Na akasembeza. Nanga Gerald. Be careful. Simanyo wochi manyi. Tifetuali meriru wabasi ngo kwete ngerira. Tituinza kubawo nga toliwo. Nambalira chifamire, emiride kugwe. Inze wochi manyi. Inze vula mubu. Manya kwe vula mubu wange. Kati, sa, nja katonda mwega hirira. Boli unaku. Na ina kwega hirira. Tofa. Etu biro oza mu hao. Netukava mukao. Baluganda abagala na nanga uchimanyi. Bamzala bomu. Nange ndi bomu. Mufamile nene. Nga survival yange rikululu. Katine tunulia mganda wange. Nenjukire emigo gye bamukubanga. Sirikali ya banga, bah! Waliwale ya liyangu, boom! Sirikali kutambule chilo. Si nanyi na idea udi Kampala. Steven na agamba kubanzi. Ogina mkube migo jenka nachi. Notandiki. Na agalamina neva kuba. Katibu mbutuli ya ni mjukira. Newe tuade tuoge ya ntuwe tunuli ya wanitukava mkatono. Tuosangula. Watu wae tuina bituogera vinji. Mga survivor yangeri kumwe. Anjina omukisa gumwe. Nafuna omukisa mutima gwa divine ayagala abaana bange. Kati mpumula kululuo. Tofa. Nankuba story ne mekufa. Nenga nange sagala. Yesu yebaziwe. Kati basewe ne banyabo. Tusobola okuba abalamu. Tukuita mkuogera. Empty your body. Bali mekukatira. Eh? Hei dagara. Hei, weiri yao. Weiri yao, babi. Hafuma nubaji. Hafuma nubaji, steward. Steward, katapanika yunga kakatu. Steward ya kera kubuza mami nogechi. Namina habi kebira, namjira na yenga fuba steward. Steward itayagala dadi kufa kufira una sentence. Sentence mnaanze zitese za steward. Nemtaja fubo yo. Habira wubwa kuwenda gala atula au. Nga sikulabu oli nywa. Kati olusi no nywa atuwa mani steward olusi. Mami wabata badeo unyumabu njino ga aizulu. Simanyo vale lopuna anoze njaga. Nalaba mpapu kubi vitoke. Yesu yeva ziwe. Kala ni atuwa yesu lusho ni emuyo. Ka ziwele nya wanu. Kubye naka baswa mesa. Awa kule mbeze kari mutuwe. Eyo kuna. Kunyo kweto kule pisembi. Oh, kweti kula. Ebizitowa. Ani necessary to okweti kula. Someso kweti kula. Offloading, ya? Kuluze. Offloading. Offloading. Unnecessary weight. Unnecessary weight. Unnecessary weight. Unnecessary weight. Offloading unnecessary weight. Mbawa the solution is. Ezo wala msinjiri bujiri. Yakuda service. Tewa tembi nyo ha. Kali. Nabulira. Ebeda mwe tuwa bikowa. Tuwa galemi tuwe bikola mbula mwa mwe. Mkulabe ngo gaba na inze neti kude. Na yolu wale no chachi. Chachi. No basanga nga yukire mitu. Mama mtokale. Mama wange omto yayogera busiri bachendi ba no butomuto ya tugambe chi
Mama waba ya yogera, kati Yesu te ya yogera. Ebya mama wa mutovi ya kuze, ya, kati ya kuze. Elaba tata, abandane bagamba, toli na choli. Ma, ngena kufango, zunga. Kati gwe yogera, tata yogeza lulimi. Gwe yogeza lulimi. Nze na wakanyange ebyo mutima. Tata yangamba na kubula Mukuye. Yali kuchalo, yafata ina kantu. Tie, okumanya nkwetegereza. Sikyatuuma tuuma manya tie. Nakubula musajja kuchalo, bamuyita Mukuye. Omusajja munsanvu mu ebiri yalokoka. Yasoko okulokoka mbulemezi. Tinewunya. Mba ndi awo ngokuma wawo, wesiriwa zizawo. Mbu ndi mulokole. Nenga atufudde. Omwana zena mutuuma Mukuye. Kati nakwetegereza enkola yo ya Mukuye oli yennyini. Mukuye yayina ne gali n'ajigaba nga fe tumusinga sente naye nga jata awaffe sente ate abamusinga naye nkulabye nga oyita wano lwojja wano bakusasudde obutwalo bwobuna n'oyita baganda bo bonna n'obagabira ebbiri esatu etaano n'ogula omunnyo tusaze n'omunnyo kati taata naŋŋaa nendabira ddala nga sikuyina amunnyo suubi liyinza kugasa muntu ne Mukuye oli yafa nga n'ennyumba agigabidde abaminsani abaali bazze okubuulira enjiri bw'otyo bw'oli namalo biuli yali nga nze sitole mbadde sikimanyi wanzibula mwoyo kuye konze taata ngenda kudda wano nga nvuga emmotoka oli wamugambye kagaali nja kudda wano nga nvuga emmotoka y'emmotoka egenda okusooka mu famire eno era nenzija nenfuna ekimotoka wali nenkikanikira emyezi mwenda tekyaliko mipiira kyamiramu omuddo kyenna banyumiza aje nanyamba nanteeraterako ebintu awo lazima nakyameeka navuga emmotoka yesika ya kabuleta limited limited ya kabuleta eyafuluma edda myaka gya ddaga zakatandika fuluma mugalamba gana aganene nenjifuyira ngenange yaka nenkyame waka simanyi nayo kuvuga wadde nenkyame waka nenva engamba omwana kyusa nakyusa nibuga mujeemu ebintu kati nako gamba amalala haleluya change your life wekoleko wegamba ebintu ebyamagezi teri ajja bigamba teri akwagaliza nnyo teri akwagaliza ebiro birita ndikubuulira abantu nti ba mirundi ena mube tukola nabo waliwo abagamba let me win and he loses kampangule yafiirwe ne wabawo abagamba let me lose and he wins kamfiirwe yawangule ne wabawo abagamba let us lose together fembi wakiri tukifiirwa ate ne wabawo n'abagamba let us win together. Tuwangulire wamu. Be bantu ba mirundi ena. Ate bali mu society mufe. Gwonyumirwa ali wakwabo. Ani gwe wandisiimye. Let us win together. Ate ono agamba, let me lose and win. Oyaba ali ku level ya Kristo. Ngesanyu le liri mbalala. Bwe muli anga ulianga kuse. Mwebali abantu bwe batu. Kave bakazi. Mwebali. Anyumirwa anga buli omwa kuse. Anyumirwa buli omwa alia. Ne waba waba kazi agamba. Malakwe sendela kwa yanga na mwuwe. Mbu waba kenji bali. Naso. Na aji uyola kwa mwunje nyo. Na agulia. Kakati abo balala ate nabo. Bikabi abantu. So enkole yegenda baya amba nyo. Muli nyaya mukama wa Yesu kubira mukama engale za amani waliwo baby gwe nade nyina ku dedicating naluwoza Jackie naluwoza dukolete baby tumu dedicating Samuel yogenda kulembera mukolo gwa dedication tugenda ku dedicating mwana ono jangu wano Samuel katonda akulira ngo yogera ku byabaana
Seba Samiri yangu wa. Kuonga yo mwana. Muma nyiti tuluanye nebi ntubi inji. Oluaba ntunti baongo ayo. Mumburi renjiri. Netuluana nebi ntubi inji nyo. Ngenja ule erinti. Bamu onga. Are you officially dedicated to demonies? Hallelujah. So, kati tugenda kuonga mwana wa Naluhoza Jaki. Tugenda muonga yo. Eri Katonda. Alina tata we? Eh? Talina. Talina chita we? Yeah. So, ilo mkuru kwa kena kimi yao. Gata hata umwa. Aleluya. Kale. Mkuru kuno? Mkuru senyo jagena kudukanya. Maitu sabiru mwana wana ruweza jaki. Fena tuja kolo mikono. Tumisabire. Mulinyari amkama wa fe. Yesu. Sito manye rinyao. Nanga tukolole mkono nga tumusabira. May God bless you. Thank you ojalfundikira. Okay. Oh, tuyanze nyamsumba. Tuyanze. Kubiye ko msumba jira bingalo.